Adumira police mu district ye Dokolo patients baganze alabda besimbyo mukulondo ko kujuza kifo kyomba ko mchalo wa district yeno obuteta ntara kuba nkungano kumpi na masomero amalwaliro ne nkambi ze byokwerinda ngabasabye okunonya ebife ebirayo baba inzo kukubira campaign zaabwe ekyusoka tuli mu period abana basoma ate wotunira program ya campaign e covering nnyonyo naku abana nga basoma. So kye tukubiriza aba campaigninga twewalo campaigningira okumpi n'essomero. For example mbisawe oba ku ssomero. Kubanga kerere eyo n'okuba nti abantu bangi batambula kidivertinga abaana okubanga tebasobola concentratinga ku bitabo byabwe. Then of course si ssomero lyokka tuyina ebi institutions endala eziteetaaga kerere ng'amalwaliro. Tuina institutions endala nga police stations oba police posts. Abategeezezza nti bwe batuuka okumpi n'ebifo bino batekeddwa okuggyako ebidongo byabwe okutuusa nga babiyisizza nga kino kyakutaasa abayizi n'abalwadde obutataataaganyizibwa. Then ne mba nti muyita ku ssomero muyita mu kkubo naye nga muyita ku ssomero tubeere bantu ba buvunaanyizibwa tulabike nti tetukuba kerere nga tuyita ku kkubo eriri okumpi n'essomero. Bano leero basisinkanye abeesimbyewo wakati nga beetegekera campaign ezitandika olunaku olw'enkya nga bano bayitiddwa akakiiko k'ebyokulonda n'ab'ebyokwerinda okubalambika ku ngeri gye bagenda okutambuzaamu campaign zino. Polisi basabye okukuuma emirembe n'okugoberera ebiragiro ebibaweereddwa ate bafuba okukozesa obulungi obudde obubaweereddwa kuba butono nga se bakuttira muntu yenna ku liiso singa anaayisa olugayu mu biragiro bino. Let us respect the regulations, the campaign regulations. The time is so tight. Let us avoid the collusions. And where probably you at a time you find yourselves as the other ones are going this side and others are coming this side, let us respect each other. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu district eno essira litadde ku byabisaawe by'amasomero era n'awera abeesimbyewo okukuba enkungaana mu bisaawe bino n'abakuutira n'okwewala okulwanagana. Kati waliwo ebifo ng'amasomero gaffe aga primary tegaliimu balonzi, omuntu tasaanidde kukubirayo kampeyini. Ate n'ekirala, amasomero ago galina abasomesa, naye abasomesa bakkirizibwa baddembe era abasinga bavubira bweru wa masomero ago. Alabudde abawagizi abava e Kampala obutasaawo mbeera eyawulayawula mu bantu b'e Dokolo kuba abantu bano ba mirembe. Oli bw'anaatataganya munne mu ssaawa ye nga tasaanidde kubeera mu kifo ekyo, amateeka gajja kumukwata bamutwale mu mbuga z'amateeka. Ate n'ekirala, abantu baffe ab'e Dokolo bantu baagala emirembe. Yes, abakunzi w'ekibiina kya NRM Rosemary Nansubuga Seninde agamba nti bakugondera amateeka agateereddwawo n'asaba bannaddokolo okulonda munna NRM Rose Odong era n'abakubiriza okujjumbira okwewandiisa. Electoral Commission bwe bange ewadde guidelines n'egamba nti kino bwe mutibo mulina okukigoberera ffe ab'NRM tukwata amateeka kubanga gavumenti eri mu buyinza ya NRM. Ayogedde ku banna NRM abeesimbyewo ku bwannamunigina bagamba nti balagiddewo nti tebakyali banna NRM wabula n'abasaba okwekuba mu kifuba olw'obulungi bw'ekibiina. Nzaneti Namatovu ku lwa Kesi TV agaleero.